libadde essanyu jjereere ng'abagole emigogo egisoba mu 6 bakuba ebirayiro ku kkanisa ya Rubaga Miracle Center esumbibwa omusumba Robert Kayanja. Abasumba 10 nga bakulembeddwamu omusumba Masi Mugabi be bagasse emigogo gy'abagole gino 63 mu kkanisa ebadde ekubyeko obugule. Libadde essanyu jjereere nga wamma abagole basamba gawuni wakati mu nnyimba n'enduulu okuva mu baagalwa baabwe ne mikwano gyabwe. Mu bagole b'olunaku kubaddeko bannamukadde Pasco Katongole w'emyaka 75 ne mukyala we Teopista Nakayima w'emyaka 65, bano bonna nga babadde mu bufumbo obw'ensonga okumala emyaka 45. Bano batubuulidde essanyu lye bayitamu mu kiseera kino. Nze nali simanyi nti naatuuka ku mukolo nga guno, naye Yesu ankoledde ebyamagero kubanga akozesezza omusumba Kayanja nangatta mu bufumbo obutukuvu. Tumaze ffenna emyaka 45. Abagole abalala betwogeddeko nabo batubuulidde ekibadde kibasibye era ekibawaliriza okuvaayo batongoze era balambike bulungi obufumbo bwabwe. Kabonero gw'omufungo gwaffe n'omukwano gwaffe gusaana ekitiibwa n'omubiri gwange ng'ebintu byange byonna obutalekayo n'akamu mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.